Atema tuye mfanfe wa Bobi Wine omubaka Francis Zaake ayambalide speaker Anita Among kwebyo bye bakoze olunako olwegulo okulumba amakage nga omukulu ono taliwo ne basobola kubanga atema tubajeyo emotoka eyamuwebwa nga chali ku kifo echa commissioner ku PROJOURN media ensonga zizino tuba tuzirese za mawulire okubanga atema tu ebyetolola mugwanga eriya Uganda obifuna bolonji nyo wano kumukutu gabuli jokujukiza haji mukisa eye wayo kuyamba monsonga zona eziba ziganye atema tugwe ali Jordan ekata e Dubai e Saudi Arabia ali e Uganda gezako okubanga omwetanira asobolo kubanga kuyamba mulwichizibu chona echiba chikusumbu wa enamba ye weli ya wansi ye mukontakting ka WhatsApp wao mogere yogere moko atema tulabechi china dako na yenga ensonga za maulire zikute wansine wagulu wa mukulu Francis Zaake bakomando abamajje n'abapoliisi okulumba ewe olunako olwegulo ngagenze okubako engeri jafunamu kubujjanjabi naddala mu mbeera jazze ayitamu atemwa tuchadachi kyamujjeko enviiri ku mutwe nekimujjako ne waya okukakana ng'omukulu ono ate Zaake avuddeyo n'asindika obubaka iw'omukyala speaker Anita Among nga mwatu bukambwe n'agamba nti olunaku olw'eggulo amagye baalumbye ewaka wange ng'era kigambibwa okuba nti kiraka wa paalamenti ye yaba instructinze oba yabawadde olukusa ne balumba ewuwe nga taliyo era ne batwala emmotoka ey'obwa komishona n'agamba naye bano beerabidde ekintu kimu mu constitutional petition number 06 eyabbiri abiri mwebiri yavayo na challenginga echo kumuja na dala kubwa komishona eranga mombere yo nebagamba nti abamu kubali mu kkooti ne bakkiriziganya abalamuzi ne bagamba nti kituufu guno gukyali musango mu kkooti era byonna oba tuluzi ebikola byonna bye baamuwa okuba ng'atuukiriza omulimu guno gwa komishona agira abisigaza paka nga tulabye omusango guno gye gugweredde. Zaake agamba nti naye banaatemwa tutebatawanye ku following amateeka bo bakoze byabwe ne bavaayo ne bajjayo emmotoka ne bakola buli fujjo lye baagala kyokka ng'ate ensonga zino petition yeno ekyali mu kkooti ekitakkirizibwa era ekitegereza ddala nti paalamenti yo nga yo n'abantu baayo tebafollowinze mateeka gayina kugobererwa nga ebintu ebimu atemwa tubikolebwa. Zaake n'agamba nti agenda contacting abalooya be ate babeko engeri gye bakwasaganyamu ensonga eno kubanga bonna abakikoze mu ngeri emenya amateeka tuyinza kuveri atemwa tunoteeka embeera ku muntu ng'ate yatwala petition ye mu kkooti nga buli kimu kikyagendera ddala mu maaso mu kkooti ng'ate abalamuzi tebannawa nsala yaabwe ku nsonga eyo ey'okumujja ku bwa komishona wate n'otandika omujjako ebi kola gakwegamba gwe nga guwefudde omulamuzi era n'okakasiza ddala nti akino kyo kyaggwadda ng'ate tayina kyatugamba. So byebyo omukulu Zaake bye yayogedde naye nga naye agambye agenda kwegeyageyamu ne balooya be olwate mwatu banaamuwulira naye nga ensonga bwe zityo bwe zikyali ku PROJOURN media fe tukuwa updates zigenda maaso mu ggwanga likinga commentinga era osubscribinga ekumukutu.